Makya sitayiro za Idi Amin n'agamba, "Wa gwenyiiza, tojja biyimbayo." Oyo Museveni si ye Katonda. Temulina mutya, atutya nnyo. Bakyali bangu, abantu bemutya batutya nnyo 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 nnyo. Teri muntu mutiitiizi ng'oyo cowboy. So mwekkiririzeemu, mubeere confident. Ekisembayo, tusigale nga tuli wamu. Temulimba abantu, kubanga gye bakomye obbaagala n'okusanyuka, gye bajja okukoma obbakyawa. Si kikyamu bukyamu okuyimirira ku kikyamu, si kikyamu bukyamu okugwagwawaza abantu, si kikyamu bukyamu okuzinira amazina n'okufuula ennaku y'abantu bizinesi, wabula kyabulabe. Naye ate abantu ababatiisatiisa bano ba Museveni tebatiisa kusinga bantu baffe. Museveni si wabulabe kusinga bantu, kusinga population, kuba ffenna tukimanyi nti oyinza okubulwako wooli amazzi, wonywa amazzi. Obubaka mbutwalire bayimbi bannaffe bonna, tuli wamu n'abo be bakyakozesa, bakathe n'abalala. Mubagambe ffe famire yaabwe, babalaba bulabi nga badongo. Yanoonya wakozesa ono Hilderman, asobola kunzanyira part ki wano nagenda yeffe. Tukulaba ng'omuntu, kuba nze mu maaso gange osaanidde ng'oyo general, ng'oyo MP, ng'oyo minisita. Talina njawulo naawe. Ekyenjawulo nti gwe ogondera amateeka okusinga ye. Ekyenjawulo nti gwe tobbye bantu okusinga ye. Ekyenjawulo nti gwe tosengudde bantu ku mataka gaabwe okusinga ye. Tusendinga emessage egatta Bannayuganda. Tetuli bakozi bafujjo, tetuli basosoze mu mawanga, tetuli basizi ba bukyayi. Just twagala nsi yaffe, ate tukozesa ebitone Katonda bye yatuwa okumakinga sure tukyusa ensi yaffe. Kyemmanyi, tugenda kikola, tutuuke okaddiwa nga naffe tuweebwa ekitiibwa. Njagala okusembayo nga njogera ku taatawo oyo omusajja. Mbadde sisaaga bwe ŋŋambye nti